tonkola Munnamawulire Mulindwa Muwonge afubye okumatiza kkooti etaputa ssemateeka nti singa ofiisi ya Lord Mayor esigalawo emirimu gy'okuddukanya ekibuga Kampala gyandiremesebwa. Mu mpaba ye agamba nti emirimu gisobola okutambula kinnawadda ng'ebiragiro biva walala okusinga okulinda emyetooloolo mu woofiisi eno. Omusango guno ssaabawolereza wa gavumenti gubadde gumukakaatikako era mu kwewozaako okwe. Agamba nti Lord Mayor akakiiko ke ne bammeeya b'amagombolola omulimu gwe bakola munene mu kuteekateekera ekibuga nga n'olwekyo woofiisi eno esaanye ebeerewo. Elisha Bafiirawala abadde ayimiriddewo ku lwa Ssaabawolereza ategeezezza abalamuzi ba kkooti etaputa ssemateeka bataano nga bakulembeddwamu omumyuka wa Ssaabalamuzi Stephen Kavuma ng'okuggyawo woofiisi eno bwe kibeera kirinnyiridde eddembe lya bannakampala abaakeera ku makya ne beerondera abakulembeze baabwe. Asabye okwemulugunya kwa Mulindwa kusuulibwe mu kasero era aliwe. Abalamuzi bategeezezza nga bwe bajja okulonda olunaku kwe banaaweera ensala yaabwe mu nsonga eno. Okuva Lukwago bwe yakomawo ku kisanja ky'obwa Lord Mayor ekijja abadde mu kusika muguwa n'abakulu ku City Hall obanga asobola okuyingira ofiisi ye nga tannalayira wabula nabo ne bakomba kwebaza eriibwa okumulemesa. Ebyo nga bikyali awo iyo kkooti enkulu eronzewo ennaku z'omwezi 18 ogw'okutaano okuwa ensala mu musango oguvunaanibwa abasajja 13 abagambibwa okutega bbomu mu Kampala mu Julayi wa 2010 abantu abali eyo mu 7 balyoke balugulemu obulamu. Abekenneenya omusango guno bayite assessors bakubaganya empawa ku kyabavubuka bonna 13 okusalirwa omusango. Omu agamba nti kisaanidde 12 basalirwe okuggyako Muzaffar Luyima abadde kugwa okuyambako abateeberezebwa okuba emabega w'ekikolwa okutoloka ku poliisi ng'ebawenja. Ono ategeezezza kkooti nti amazima ddala oludda oluwaabi lwalemererwa okuleeta obujulizi obukakasa nti Muzaffar Luyima yakweka baganda be Isa Ahmed Luyima ne Hassan Haruna Luyima abaali abakulu ennyo mu musango guno mu kiseera poliisi we yali ebawenjesa babeeko ne bye batebya. Omwekenneenya omulala asabye omulamuzi akangavuleko abantu 11 bokka yejjereza ya Haya Suleiman Buzia ne Muzaffar Luyima kubanga bo wabulawo obujulizi obubaluma mu nsonga eno. Ebirowoozo bya bano si kyakkatala nti omulamuzi Alphonse Owen Dollari mitambo gy'omusango alina okubigoberera ng'awa ensala ye. Omusango guno guludde mu kkooti kati emyaka 4 nga newe gwali gusuubirwa okutambulira ku misinde bano basalirwe akulira oludda oluwaabi Joan Kagezi yatemulwa ne guddamu okuyimirira. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.